Kanisa ya Uganda encha ya leero ngeita msaba labirizi wayo Dr. Steven Kazimba Mugalu ezemu nevumirira ebikolwa ebiswaza maso ga Katonda ebya Sodoma ne Gomola ebiri mukutembetebwa ezimu ku kanisa mu mawanga agali ku lukalu lwa Bulaya era saba labirizi nategeeza nga bwe batagenda kukkiriziganya na ndowooza za kikula kino. Nolwekyo nga kanisa ya Uganda tetukkiriziganya kintu ekyo era tetuyinza kutambira wamu nabo. Mujjukira bannaffe bano abajulizi abattibwa mulimu n'abamu abaali basende okuyingira mu bisiyaga naye baabigaana. Kale ffe tetuyinza kubalyamu lukwe nga tukkiriza ebintu ebifaanana bityo. Yesu atuyita ng'abantu ba Katonda bwenaga mugende temuddanga mukola kintu ekyo. Omwezi ogwokuna omwaka guno gwe mwezi mulindwa ekkanisa gwerindiridde okulangirira mu butongole nga bwe beeyawudde ku kkanisa ya Bungereza ne bannaabwe okuva mu mawanga amalala nga basinziira mu lukuŋŋaana lwe bagenda okubaamu e Rwanda. Twekutulanda ku kkanisa ya Amerika naye waliwo olukiiko olukulu baita Province Assembly. Kakati gino gy'emitendera gyonna gyonna tetukyayinza kukolagana n'abantu bwe bati. Ate nze ng'omuntu omu sinza kukyogera n'olwekyo wakati biro byonna omulina okutegeera nti wa gye tugenda kye tukkiriza biro babiyisiza ggulu wakati enkiiko zigenda kutuula ennene okutandika ne wiiki ejja n'olwekyo mujja kunayira ne bwe sikyogera ekyo obedde mulaba ekigenda mu maaso ffe tuli kubya wano tetuyinza kukiriziganya na bintu bwe bityo. Ensonga za Sodoma ne Gomola guno si gwe mulundi ogusoose okuwagirwa ekkanisa z'omu mawanga g'oku lukalu lwa Bulaya ekkanisa ya Uganda neyawukana nazo. Ebizibu bino byatandika dda mu mwaka 2023 ekkanisa ya Amerika Episcopal Church bwe yakkiriza okwawula omusajja omusiyazi n'afuuka bishop. Awo twayawukana nabo ate mu 2008 ekkanisa ye Canterbury eye Bungereza yagaana okukangavula bano Abamerika abayingira mu busiyazi era ffe wano kwe kuteekawo omugendo oguyitibwa Gafcon okugatta abantu bonna abakyakkiriza mu Bayibuli ate nabano abali mu maserengero ge bayita Global South ffenna tubeere nga tuli wamu. Wano saabalabirizi waabuliridde bannayuganda okuba abeegendereza kubeeyita abagabirizi b'obuyambi nga babavujjirira ssente gye batamanyi gye ziva n'ebigendererwa byazo. Bwe abali wano nsaba mutegeere nti waliwo abantu babavujjiridde omudidi gw'ensimbi wano mu Uganda boonoona abaana baffe mu masomero okubayingiza mu busiyazi. N'olwekyo mwegendereza abantu abo bakozesa omukisa ogw'abantu abavubuka abeetaaga ennyo ensimbu. N'olwekyo abavubuka nsaba oli bwakuyita nkuwadde kino nkuwadde scholarship kugenda ogende ebweru wetegereze. Abakulu b'amasomero nabo balabuddwa obutamala galulunkanira ssente eziba zibaweebwa ebibiina ebimerukawo buli lukya kubanga bajja kumalirizanga bazaalidde eggwanga ebitukula makayi byazaalira ku nsiko. Era nabwe abakulu b'amasomero singa ofuna ekibiina nga kijja tugenda kubawa obuyambi mu ssomero lyammwe lino tubavujjire omudidi gw'ensimbi n'akavangata tokkiriza. Mala okwetegereza n'okubuuza bano be baani bavaawa ssente bazijjawo. Paul Mugaba yabaddeyo ku Radio Delta TV amasukkulumu.